Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ono yatuusedda mu ggwanga erya United Arab Emirates era ng'agenda kuba nga yeetaba mu mwoleso ogugenda okubeerawo ogwa Dubai Expo 2020. Ate ye Mick Wine mukyala we gw'abadde amaze naye akabanga oba girlfriend we ono ate amwanjudde mu maka g'abakadde be. Ate era ssaako ne muwala wa Katikkiro naye bw'atyo yakyazizza omwami we mu maka g'abakadde be. Nkwaniza nate wano ku SD News aka kansuubire nti mukwano gwange oli bulungi, kansuubire nti ne gye wakedde olunaku olwaleero kubanga mukwano gikwasako engalo gikutambulidde obulungi nnyo ddala. Gwe natannaba kubanga ate o subscribing mukwano ngenda kusaba ate o subscribing bw'otyo otekeko nako ka notification bell obeerenga mukwano ofuna notifications bwe nteekayo video empya. Naawe ya subscribing edda mukwano gwange tusiima tojjangaoko video giwe like ate mwana tweyongereyo. Gwenno wenna ayina ka comment osobola naawe okubanga okaleka wali eri mu comment section. Pulezidenti yeetabye mu mwoleso ogwa Dubai Expo 2020. Pulezidenti Museveni ku Saturday yatuuka mu ggwanga erya UAE okwetaba mu mwoleso guno ogwa Dubai Trade Expo 2020. Omwoleso guno ogugenda kubeerawo mpaka ng'ennaku z'omwezi 31 March 2020 era nga gwatandise October ngalumo. Amawanga agasoba mu 122 nga ne Uganda yatukweri ge gagenda okwetaba mu mwoleso guno. Pulezidenti Museveni agenda sisinkana abakulembeze be Dubai, Abu Dhabi, Sako ne Sharjah babeereko ensonga ate ze badiskasinga Sako ate n'okubanga aboogerezeganya ebyo ebisobola okubanga bizimba Uganda. Sako n'okubanga ate bagaziya akatale ke Uganda n'okukola ebintu ebiri ku mutindo. Ate yo hinga tuvuddeyo ye ate Mick Wine moto wa Bobby ono nno ate bambi girlfriend we gw'abadde amaze naye ebbanga yamukyazizza ate bw'atyo mu maka g'abakadde be era ng'awo okwanjula kwabadde okusori okukyala kwabadde kusufu nnyonnyo era ng'ebifaananyi wembirabaawo. Bobby yabaddeyo ne Bobby naye n'abeerayo kwegamba ekintu kyabadde maridadi sana era ngaawo balabaawo bambi banyumye. Ate era omukolo guno gwetabiddwako bambi ab'enganda abatono ssaako n'emikwano ate emitonotono kubanga tujjukire nti munange Museveni yasalawo okubanga ate agamba abantu bakole social distance era n'emiwendo egirina okwetaba ku mikolo obwatyo n'agikendeza zako naye ng'ate bambi bo banyumiddwa era nga w'obalabaawo mu bifaananyi. Nga tubagalize ate bambi ekisinga ate yo nga tuvuddeyo yadde omwana wa Katikkiro Charles Peter Mayiga omuwala we amanyiddwa nga Samantha Nanziri ono nno bambi ate naye yakyazizza mwana munne mu maka g'abakadde be. Omwami amanyiddwa nga Emmanuel Ofono era nga nabo bambi ate omukolo gwagendedde ddala ddala bulungi nnyo era nga ebifaananyi wembirabaawo bambi. Ate era nabo katubagalize ate bambi ekisinga nze kamba sibulire wano ate era tusinkane mu vidiyo enaabeerezeeko. Himbagala nnyo bamikwano.